yatandeka peti akapamu peti kapeti mu video kati gwe chokolo sanyu kabusanyu si tuli mwezo ogu era mulai gwa kwa atera tubajukiza abana fe nti tulese tugamata kutwala ku kijulo mu hotel makeke 5 star hotel no magarao bela kubuke de bidira ateo ja okubimanya era banange mwina tuweza zebili nyume nituka ko okusomoza katonda ya jali tusabe busabe ono buli chokola ku si katonda jali guba we kwasa kale ne gravity omutuju ya wonyo okupangisa omutuju apangisiza wali ku nyumba eri emunyonyo ebuzigawo nga club cloud okumala emyaka obemeka kuvali atandika kuyimba enyumba nebange iyiye nzina gena ina mukola ko interview nalima nyinte nyumba iyiye nina gena okulatira ndiro lya kubisibi akulike yaguze nyumba eyo najidabiriza kati gravity kala ikake kasente kali ko jukira kaluwa kujukira walwawo twambuza nebi nokola byachi natugamba safu nyemu adda kasente neke kano kubi nyumba ne balirwamo obukadde nti bibiri kati gravity kizibu nyo obukadde obo bibiri okuba ebibiri okubanga wabukoza omangu mangu atenga bintu sibirungi waba wazijewa aha kaba dutch planning ga sonda sonda kasente ke songa za gravity ndowoza ziba mu moto kaplikaseera chava chusa hali ya kaundo nabatanya juva nagula prados na izikutuka obukono nagula ka of v8 nkadde kadde na chusa chusa bwat kati olugu muno kufera ni nyumba iyo oyino kubo ina mwensonga eh na iye bale kola munange ya chimiti iye bale kola kwe baliza iyo ne tuyu muza olwa lero waliyo olutalo olukulu kale si lutala search nero akubanti obukulembeze bwa Uganda Musicians Association ekisanja kye babalonda juzi kyaggwako bagenda kulonda kakati problem baleesa amateeka amapya tuku n'obukwakkulizo okwesimbawo kuba president ki ekirina okukola ki okolebwa so olwaleero Grand Imperial Hotel bagenda bisosotola jjukira waikibenda yalekulira era akakwakkuliza akalimu eyalekulirako ko talondebwa ku ofiisi yonna ye nawulira amuvuma nnyo ndowooza ne babimutamya bali wavuma waaki ate ye yali amanyi naye kwe kugamba ikibeno nalabikiranga yali nnyanga eno neeno kwe ganga alinga tali era mbu n'ekimu ekyatabula waliwo abayimbi abatonga tabamanyi ate n'abayimbi abakulu naye nga si bakulu nnyo nga bo bayimba nga tannajja nga tabamanyi kati problemu yagira ddala tinaatiine yagenda najja ye yali luddawo yabula ate nzira nange mmanyi jya nange lockdown tannajja ye yali yabula dda kati iwe kibena na abuza atono yani ngatamumanyi ngatamumanyi anaka dhiire president abamuntu abamanyi kugamba mu mberezo so ne wabane pressure ndala na yezi yemanyideko naganze kambalekere ekintu kyamwe kati Sophie Gombe atwitira mu okulonda kuno kugera kuba kutya obukwa kulizo obuyiti live nyo ha today bona bagenda kungana wali babiyite mu bwedi admini abani ga gundi yange yache namuwade order achi running nga chimaze miezi 3 nga nchiwa yako ne familia yange nemikwano jange jenesiga era neba mu bempita nti bakulu bange mu music era ensonga dala singira dala ziri personal za bulamu bwange ngo muzadde atenga businessman nimba mne ndalala lentono ezikwatagana ne music industry ya fe nyini mbe njaganya obulamu obw'emirembe so mbadde ndaba era nga menyeka ate nga newange eno ebintu bingi byesibye okitegeera mu bizinesi zange ntonotono nto nkozesa abaana ba myaka gyange beetaaga guidance njiyinza osanga nkale nga njirina naye ate obudde nga sibukoze ki sibubawadde n'osanga mukozeroosi mukoze mutomedde wano newali so nensalawo neyagalize nze ndabika sibayambye chovula bansaze wo college mveo wanyala yala nga naye alamentinga ebizibu byakola ki byasanze byasanga mu mbere eno biwavu oyo badde white benda abadde president we kibina kibina kino kyasoka kulibwa Sophie Gombe natsulawo nagenda wa mu politics politics smaya item atenga item munange Sophie tatumuleta akoga nonga nyonyola nekitegeeza ndoza tumule naga nti abantu bakitegedde neza tufafe tumulete nga nyonyola ensonga manya gageze fina abantu gwe manyinga masanyalaze mama santo ne san city akolanga jono secretary wa Uganda Musicians Association abana bolo bachi batuma manya ga Uganda South Africa no san city ekibuga ne santo ni bibuga birungi biyonjo byakula
Bina klasa. Duwati sibi ya mbulaya. Bia njagala. Chechili wo kati. Chechili wo. Inzali wo. Aha, chechike na maso muuma. Chechike na maso muuma, right now, tugeenda kupa tutekateko kulonda. Kwadi? Processor, tugeenda jikola, tugeenda tandika ne, next week tugeenda kupa tubabuli le chidako. Hii White Bender lachi yali kulide? Officially, nze sinafuna baluwa ya White Bender ya resignation, gaje na sekretari, mbani nojifuna kwa filing. So mufailo techirimu? Techirimu file. So, yale kulide mungeri choro? Maybe yale kulide on Twitter, but... Yasude omulimu? Mufailo zi simuli nata nafuta nande tela resignation later. Yebula ankanyi zabo, yebula ankanya mufunze? China kuwele official. Obayi sibi angu sebu ya. Sibi angu, bukule meze sibu angu. Wetaga, ulidetermined, nga we wade yoko la, ngato ina passion. Bizibichebi abadewe biatu, somu sadi yale kulire. Nena chila vika ye, osanga, sometimes omutubasa volo mulo onda, nawe langa ina expectations zidala. Omanyo kule mbeda maimbi, with this association, si changu. First of all, tetusa surua. Tufayo kubanga nti tukunganya bayimbi wa mtu wenene dobozi so tetuna tukakusasua ebintu bichi ali mu process babi wavu meetings zibichi so embera za bayimbinga e muzimanyi zera complicated sibe bantu ababera nti morning meetings chino obera up and down lobby awatali kusasulwa awatali kusasulwa oro before che byetago kulondera ka abantu right now we fune baluwa ye ya resignation kibasegeza Cindy Cinderella baby ali akulanga vice president abera agenda kufuka president by default Cindy yes neka tasula pato nafuna barua sinafuna barua eyo official so chimina chama nyi White Bender yaliyo yes chimina mpozinga jirese na jitenenji teka mu file zizanga we nafuna endala obwe badakola kabadi simanyi go so, wamuzako kati before che biliwo kulondebwa ko bugayo wiki kati before bibera ntino bwaleta resignation letter ye officially Cindy abera ava wali ku vice president nada ku president then ne tulonda vice president but then nabi nabigudewa no kulonda kutuse yes no kulonda kutuse no Rachel no Rachel encha encha zega general secretary ne administrator owa woman tutegese a state of woman address tugenda juko lencha ku Grand Imperial era mujja kuba kufuna information tuliruda watu genda wa yes. Bemugenda okulonda so ekitegeze bifobyo nabi ayise ebifobyo nabi genda kuba biyibwa era encha date tugenda kujiba gamba dire biyika abo balangirire nominations naye kuluno twachusiza mtugenda chusamu twagala tufuna abantu dalangaze kukola ngaze kukola ebyaddala ekisokera ddala bagenda kusasula for nominations teri kulonda kwa wele sentiment yes president oyino kusasula mitwala ata okwesimba yes atopo miuka no mumiuka atasule mitwala na ate general secretary mitwala satu ate bife bilala treasurer mitwala satu ayino kubanga imiride ata ino kuleta abantu abambakinga up nti ali financially stable oba kugama tayina debt season na mubayibi ebyo kwega ba ino kwedanga ali clean when it comes to finance bani abasaze webi sima kwa president yenyewe kupema zemi yake mita miaka 5 no kwambuka wo chigase chi oyino kubango manya chitegezo ina experience se guyo mumanyi you have respect for people abantu bategera mulunzi ekibiina ekyo kyennyini kye kyatudde nekisalawo kati Secretary General abiyitaayitamu naye mu nsomi ateeka omupya nabanga Sophie Gomya ne White Bender batayinza kuddamu kwesimbawo ati mugambi tibadde ate katenga bano naki gwokyogeddewa yate n'omuntu ali kulidde ogambo ti ate nti nkoma tugeze kitwa bakiko kwa wakati lwa kagamba tozizanga musango ate tole tosulanga wo mulimu kati munnange ku lwokutano gawe twakulaganga ngeze ku kanisa ya kiwedde eri namulanda nga yatundawo wonna wonna bye bitye bwe biri newe tukulaga ate juzi nga bwe yakoma wavudde mu kkomera kati gulu kayiwa yamubatizza omusumba Simeon Kayiwa sebo nkweba za Simeon Kayiwa dokita tuwenda tuse mu kanisa nga mmanyi bulungi nange na soso kuingira ku kanisa yo miaka gye wadde mauli ayinza obutakumanya nache yonyiza and is too big a man oyinza okulowoza bide bya lugambo bugambo bwa jaja be mpapula sebo sebo yo mukuru tusaji sokula nange ni ngaba nese dokita nzani nange goya niliza ulai katumanyi manyi manyi chiwe demo yamaze na asumule bigamo babazo mubatiza nokumusonywa ebibi mama ogenda kuulira yayogedda oluzungu amazima nange sate gedde oluzungu yayogedde bamunyise mu mazi eno swimming pool eringa swimming pool jogendo kulaba bane yabadde mu kanisa obi yaga kino kye kirimu yono Oh.
Amina. Tuwede. Mwini ya Yesu. Ndiyo wanga yono onye. Ndiyo wanga kwa zebite utali utufu. Achari mkwanu wange. Era mwana wange. Era mwana katunda. Echo Yesu chia leta. Mbaka giri wabelanga yo. Ngomuchi ya naina ata. Akuzen sovi. Aina kukudwa mainja. Gwomu ngonyo kukula ngomu mtu. Eyene yeza. Yokusigala mbula mwogo. Ugo kwenye nyakusura uligena mwogo. Nyinga anza mwini wangu. Koze. Uku. Kumi yao maso gati ya katumula ne kanisa. Yesu gadove vibiu. Gede. Omusumba kaiwa wasabi ya sala. Tuwewe nga mazi gatokota. We gatokosa. Chite kiza gaingide mu malaika. Ajao vinovyo nevibi. No kulemelerwa. Na kizi wambatizibwe. Chite kiza wali wa amanya mafya gota na tegira muana kwe. Katiche chidako. Chidako yu imamo kero bidi. Ebyawo nyanga abantu abantu okusumululwa abantu okuwonyezebwa abasumba abakuyita omufere banno kati bana abampita omufere benyini be bafere kati waliwo musumano mu Uganda atali mufere ebe ibasa bibazungazunga sima bawandika ko sente abo si bafere nze nawandika ko meka nze nkusabira mukano labanga Yesu akoledde noleete ekikugwanira okuleta kati bano bana bafere abafere ebala bango omuntu aina amanyi asoloba teka wansi kati gola ba omuntu simanyo teka ke ebasa ya mitwala asatu omulabe abasiba fere. This is what I'm saying. Everything in the world, you take the first step, then God will take the move. The more you fail to take the first step, God can't take the move. Bitegeza ani kugambye kila kintu kwa dunia chukua hatua ya kwanza, vingine viwachie Mungu. Ngenze mu Luganda kati twala sitepu esoka ebiralu birekere mukama onowulira ngachi onowulira yalokose yalokose ne bamubatiza ne bamusonywe bibibye kale kamera za fezija bawo ngakola chi tukwata buli chimu ngaddamu na ye chikuru chiri nti nti mukama katondo ono yajirira bononyi. Kati chiwedde bwe yabanga yanenyezeddwa faba kati kifetu singa okukkiriza mu kwenenya ne tusonyiibwa. Dr. Kayuwa we bali kukkiriza mu mbeere. So chiwedde bw'oddamu naffe tujja kuba bajulizi kutwala obutereevu mu kkomera tukuweeka obujulizi mu kkooti manya paka direct mu kkomera. Ndoza nawe ky'obadde ogamba. Tunalabira ku luno badda kuli mu musaayi eky'obufere. Kimaleyo. Chanti isiza mukwe ganti abasumba bonna bafere. Old habits. Nenga tigwe tosobola kugamba. Probably kuli mu kumalayo. Old habits. Die with what? Die hard. Tuwagazona kolunji basawa ni banyabo. Yuzi ndora na mala. Nangi Josephine Segu. Katumalikira ba Sophie Gombia. Nganyo nyola buya guwa kwa kudola guwa gani. Ay, say no wanda. Buno, sifaji Sophie. Toma njali. Adiwa ili ya. Kali. Wevale kuno nyanga. Mbana yuko no nyeza. Simi yukula wako wano kukukende TV. Nangi, simi nyongu wanga antute wano kumasoka wani kwano jange baganda bange. Kwano jange jone mitia jensunye murugendo wange dunonga no nyakalu. Chumumieze na jemaze na ngenda door to door. Nesi miokubanti. Hey, at least I have a
story to tell. Okay. Nakunonya apa obisere byongo libize nyo. Akaluka kuwa kakuze no kakuzeri. Nakutunulira. Nekuteka ku minzali. Nenda bono changa magena kunza mu mere yide juice ayi. Ngateli nino kunonya akalutunuka sera kakazigizige nenkuduka ko. Nonziruka ko. Kaka stero mfuni. Weba le mtatondo wala. Asatondo wala. Mwesi mbaba meka. Kwali mukaga. Mwali mukaga. Wali wakumeka kumukaga. Mwemo kama mulungi nali wakubiri. Era nzikiriza byonna byonna ebyava mu kulonda. Sirinaamu yadde obwa Thomas nja nneebaza bannakampala nti mwakola ekyo kye musaanidde okukola. Sagala kufaanagana nzikiriza ebyava mu kulonda. Okiriza ebyava mu kulonda. Era yatusinga na Shende Mabi Towambuleera. Tusaamu ekitiibwa congratulating okuba nti gy'oli naye kye nkusaba. Tuli tubadde mu campaign. Tuli tubadde mu game. Nga game eyo mulimu awangudde n'akoze atya? Kati tukolera abantu. Lwaki ngamba bwentyo? Nti gye ntambulidde mbadde ne manifesto yange. Gye ntambulidde ndabye abakazi abakyala kye twetaaga. Ndabye obulumi abakyala bwe balina mu Kampala. Kyeki kye nkugambye nti Kampala tulaba nguudo. Tulaba bizimbe mu Kampala. Naye njagala ogendeko emabega w'enguudo ezo. Emabega w'ebizimbe ebyo. Olabe ki ekiriyo? Ekyemabega w'enguudo eziri mu Kampala. Yeri kye bayita Lost Cities. Yeah, what did you like?